Omubaka wa parliament onobotya. Omubaka onobotya yatutte ne brushes ezigira esenya. Amalende yayokyezza. Ati abo bokiikirira bagenda kuwa ati akalulu. Ngoso katola banzana noba. Kitegeza bona agula ambulance. Zenali nsule nansa. Ojaji bajanga n'omulwadde ali mu ddiiro. Zena njanje nalisheyo. Enani nalisheyo kasubi. Omukazi nanyiza n'ennoba n'ennyumba n'enjimulekera yonna. Shamimainde kyebada ino kola. Ebintu nobireka. Nobireka n'olabisa. Nafite obusenya bwonna biki. N'ekisimula. Sha. Tipi yali enkozeseke kumangu mwana yatulaze wali kusinki ya toyi. Nga ne tipi tekuli. Savieti. Bina nobitwala. Kati kiraga abantu abagenda okulonda ogenda mu parliament. Toyina kyobalaga kyogenda bakulira. Nti oli ne bwana baafiiridwa nga galatambuza mulambo gwe. Ng'omanyi nti yakuwa kaluto ojja mu ambulance. Ojja mujjako bojja. Ngagimuwa atya. Shamimainde bakoze bubi ekyo wayokyezza. N'emmotoka ziyaziresewo nga tezirimu engine. Najjamu fuse. Amataala. Amakoti gonna ge yagulira Ssebunya nago yagenze nago. Yagenze n'amakoti. Ayenda va ku mmotoka n'ezino zisiyenta. Yamulese mu koti gye yalimu. Gye yali alimu koolo. Yamuleseemu. Akaana kambata webale kutaasa musajja waffe Ssebunya. Zali yakyaganamu ne Shakibo katono nnyo. N'amulekera ziri emmotoka buno bubokisi babuyita batyo. G-Wagon. Nabimulekera. Ne busiyenta. Ate nga nako kajje mu yingini. Embaka yekka yakagenda mu byafaayo. Anoba n'atwala ne sowaani. Eya plastic. Ate ze baaliiriddeko ekyo. Ate ze baaliiriddeko nga tebazoozezza. Yafunye na budde buzoza. Ate yalina obudde yapakinze bupakinze. Yajja na kaveera naye yalese loole. Munyazi. Yajja na kaveera. Ate yajja na limu. Omusajja yali alina paasi yokka. Nedda kati kankubule nga tuvudde mu by'okusaga bino bye ŋŋamba. Shamimainde twali bwe tuti. Olwa kati nga bwe munaabeera mu kintu kati tugeze tuli b'amawulire. Ne mujubisaayo munnammwe ne mugana naye Bobby Brown tusobola okuteekayo. Tusobola. Mu Malende honorable. Mama Kampala. Shamimainde ayagala sympathy naye bagala bya campaign. Tebanneekya wako na bbaawe naawe. Ebyo singale tugiwa na budde. Shamimainde bituufu ebyawa. Singa obugulu buno bugwa ne bagaa nti baddiŋŋanye. Era bajja funa waawo omupakati essaawa zino ze mmanyi Mama Fiina. Mama Fiina ali kusaidia Shamimainde kuba Mama Fiina ku mukazi tolina ky'omugamba. Era bugenda kukyanga bagamba nti Mama Fiina yagasse Shamimainde ne mukazi we ng'obululu buwedde. Bali mu katembo Shamimainde nawe ali mu kwa yasooka nakola kana kabadi k'okumukwata kagana okukwata. Kati essaawa zino agambye kakyawe bbaawe. Manyi bonna balooya bagezi. Basobola okugattagatta ebiboozi byabwe awo. Gwe nnyumba ki munnaye kati nga tebatulaze nga Shamimainde atwala ebintu. Kuba bakamera. Kyogera omusajja yagenze okujja nga bintu byagenze baba bitwala waali. Yabitayagala muswati. Kati saa zino bakola ki? Shamimainde ngaffe abasajja abaagala abakazi abakulu abeekoledde mu kasente kaabwe yatuswazizza nnyo. Era oyo omulenzi ali mu kibiina kyange era nze omu kuba musendasenda ayagala Shamimainde. Mu 98 nedda bamuyita Ssebunya Andrew. Kulenga njogera Musiraamu. Kulenga akati yatuusa ye Shamiru. Kulage sebo oyo musajja bange abo mbeera. Ono yali gundi yali next of kin wa love ya. Mweri people power eri nakati twogera bino byadde byajjo nangamba ntaasa. Mbakuta omutaasa omuyirewo mu. Ndi bamutwala bali muwaayiriza. Bali kati omanye nti abakazi abadde bamutunuulidde awo. Ali kugamba Shamimainde ekintu kyabali omuzanyi wange gwenzannya nagana ofumbirwa. Nze ali alina ofumbirwa w'amalende. Wabula nga nze nali sinneetuuka. Nengamba waliwo munnaffe. Nze nkola gyalejjalejja. Nono yeta netuka nga myana muto. Nze nkola gyalejjalejja. Ositegeera? Nsanyusa bali awo buli lunaku nze nkola bya lunaku wiiki lwe mbasaagadde naye sifumbirwa. Kituufu. Sanyusa. Kaakati munnange n'amufuna ne Shamimainde yalina nnyo. Naye omulenzi yali loyo nnyo. Yali yategeera Putulu and Beverages Limited. Putulu oyo manyi. Buli lunaku buli lunaku bukyabamufuna. Tebamuganya. Ne wabadde omulwadde. Ne baba waliko kanula. Ne baba atuddekaawo katono bamugamba situka. Oli kyali kyasasuza Ssebunya. Era ng'obudde bwafuna bokka. Obudde bwafuna bokka nga afuna ali mu kkooti oluva ne mu mmotoka. Kati nga bateekawo kateni bweti. Eziyiza dereva. Ate wakana ki? Oli honorable. Awo ku level eyo baali baaba. Abalina ogendera wansi okukiika. Nga tava mu lukiiko.
ngene bagenda Masaka omusajja asooka kukwata kumboko kati Malende n'agamba wano sigenda kusobolawo nengo omulenzi bamuwayiriza omulenzi nawe n'omulekeramu ekisente bamuwayiriza ate nga emmotoka weeri ate n'ekirala Shamim Malende awo yapangisaawo olaba walekambe kutula road wali ofisi eno kirira kawo katono wansi awo omwami talina amododo omwami yamufuna bino nga nali mbeera no Sebunya nga tuli mu struggle nga Sebunya akolera city muyiribe eyo mu city mu wino kitegeera kali nga ali mungato nga Sebunya akera ye city nava sawa nya zokumacha ne tugenda kuba kati nzayo bisere byatenze nali mvudde emirimu ngeranze mbeerawo every time munange naye nga tulina engombo ya feze n'oyo omulenzi nga tugamba nti aliita madda n'atukima yeye yakukima afena twayita matenze nkyaliyo fena twayita mulumu mukama yayamba nemtiramu eno ina ayitiramu eno nafuna omubaka gwe n'osigala zinesigala muno bamaama bana abakuzeemu bantambuliza emirimu era kati kino ekibuuzo nkitwalira Miki yagamba mbu toyagala nga mukazi mwavu kati sawa zino Sebunya yayagala omukazi alina sente olaba kibatutyobola butyobozi abakazi batukozesa ate katugowingewa ate abakazi banane batukozesa nanye ne batulekawo muntu nakukozesa nga akusuubiza nawe n'owaayo ebyo kati Sebunya lyagala nagenda bweru n'abireka nagamba ono omukazi agenda kumpa future kati bwamugoba kati yasigalewo ebyesaga kye neebuuza Sebunya byonna wadde okwesakira y'akantu ate akasaka eddi yalina opportunity madamu nga yamuwase ng'akasaka ki madamu yali kati gwetufumbirwangako tomayo abasugama mbwe bibeera sugama abeera bw'ati bwakuwasa agulira emmotoka netebeera mu mannya go akuwa kaadi ye ninga tosobola kujjako nkalu yamala okukkiriza akuwa kusasula ku mafuta sasula ku mafuta ne ku restaurant emmere ne bobolida yammeka emmere ebyo byakunywa bikyebi lwakuba mpozi sikayingo kati ate Malende tanatuukawo ku basugamami abo wadde alina ssente Malende nawe basugamami naye ali fala ali loko sugamami ow'Embaale abo basugamami b'Embaale ba Malende tanaba kutuusa kusplashinga musajja ssente era kumugulira motoka bukadde na busuuti ngamba bali basugamami ba top abamalayo omukazi akwasa bandu ya ssente n'agamba gwamanya Brown ekinnuma nti woofunye omukisa nti yes kale kaadi ogikwatako katono naye obaako keweerekerayo ogamba baŋŋambye njijeko ebbiri zenjijeeko kankozeseeko akamu kambeeremu anti abayagala accountability ogimulage kati abasami Malende banaku banazi nakwagala nnyo oli omukazi agwa mulaavu nakutegeera nnyo nawe nga sogulira ettaka nga lirimanyeko nga tomanyi nove nakuba surprise agulira emmotoka nga erimanyeko nga tomanyi naye bano ffe tubafunye nga abali bulaasi nga lunaku yagamba ng'akuwa buli kimu nga yakulekera ekimotoka ekikadde naye nga kuwa ssente tono naye nga okuteeka kwatudde ng'olina ogenda mu bitaala bali kwambi yansi buli lunaku wabakuli mu bitaala ng'olina ogendayo buli lunaku bikwakemu bikwakemu ebityo era n'ogeza ogaana ogende wa bakuli anti oba ogobeddwa ate abakazi abo balaba tebawangaala sugamanyi omulaba anti ye wa choice ye kyakyuzinga kyayagala asobola okukoowamu ewiiki naye nga yakuwasa nakukoona nga ayagalayo omulala n'anoonya kuki kati ate ffe waliwo ffe abayina style empya gye bayita batliming in close examination olio gyoliddeko tosobola givunula mu Luganda ewemulanya wano waliwo abaana abato ku YouTube okategedde naye nga kyobumanya ensi eno kati olaba ate buli kimu kigenze kikyuka kati waliwo abakazi abo abakulu balaba naye ngaera tamalaayo kati nga Shamimu abadde alina effuga bbi ng'afuga omusajja wali olabyeko musajja wa Shamimu Malende nti oba nti yagenzeko out yekka oli omusanzeko nti oba yagenzeko kuseagambe ne ku birthday omukazi yali kamuteekayo ye n'asalawo okweteekayo since page yaziriko wali omusanzeko okuserena nti oba Malende yatambuddemu yekka wa ng'omuyai buli mukazi alabika mu bannamawulire bokiye omukazi ali omu atateeka musajja kazito era gwe twawengula buli mwaka bamwita Zali Shakibu omulaba buli wamu n'amuta era Shakibu yekola buli kimu kyayagala kati oyo zino Shakibu engeri gye bamukubyeemu ebikonde yani bataddamu nakugera ku kyabikonde naye olaba yasabye limaaki Shakibu alina okuzannya limaaki anti ngamba singa abalinde bano basami Malende abafuga singa enga denga bano abafuga yani muganye toddamu bizannya naye omwami okimanyi nti abakazi
bata future yaffe abasajja nansanga nansuubiza ebintu ensi neggulu naye kati Ssebunya kyalina okukola kubanga we yadde atuusaawo walungi era waliwo abo abali ku level adde bamwegomba bano Shamim Malende badde bakyazaamu nti ono mukwano gwange kati ffe tulina koodi era ey'okubba abakazi mikwano y'abakazi baffe naye kati eyo koodi bano baba kutwalamu nti meet my friend is a member of parliament from Rukungili meet my friend nze Ssebunya kati ono embwa egambira go ng'osala busazi wali mu bitaala ina connection ez'omunda buli musajja yenna ayagala abakazi abo kubanga tebabeerawo kuwangaala kubanga obeera wali kati olaba kati bwobeera London olaba Faizo ono Labadaba Nalongo yali amuyisa bubi ng'amutulugunya naye nga abaye bali mu nsonda wali bamugamba jangu gweweekyo lwagira yadduka mpaka mu kisenge ne bamuwasa abalala ati gyali ali mu ddya yafuna omulala kiyinza okuba nga kyatabudde bano Shamim atambuza keeki oba omwami atambuza omugongo omwami yali aguzanya smart alinga nze oli ompuliddeko mu sikando yonna ya sexy kati omwami aguzanya fit abadde aguzanya fit nga tasobola kukwatira naye keeki ya Shamim Malende yebadde etambula ya Shamim ngambe nange yali agala kumumativu musoga w'empaale ate era be bamulumu w'embaale bayitayo mpaale nawe wawonera kagwa nawonera kagwa nakati bandi bwe bati ani Shamim ate kati gwe ove ku musajja nganze kati levo za mubaka ate kati ndi ku levo zaki omanyi abakazi bembigula naye nga Shamim Malende yasinzecengezaako musaba bambi nze ebika by'abakazi benjagala biri ebi minisita lawyer bano badokita bano ab'amagumba owulirawo badokita abo ebika by'abakazi byenjagala anti bwe basajjoni abo kati n'abalamuzi nze nziremu bana abakazi bana abali blasi era nze nali ngenda wakagwa okunoonya kuba kagwa yankuba ekikono yansaba ssente wabukedde nga njagala musaba abakazi babika ebyo nabo omulala tokuba naye kagwa yavaawo kati kuliko mukyala asuna bwe bw'oba toli mulamuzi tozunga tokuba ku simu yange bwe toli minisita kalina kyali wange no yakikola n'afuna minisita okimanyi yagenda ku kukagwa n'anoonya n'agamba njagala minisita Dr. Sajjo ne biki ebyo n'afunirawo muyaye nga munene ngenda mubagamba off camera kamoga tebamulaba tebamulaba ate n'obusati bwe yali yambala obwo nga tebusikiriza muntu obutengi obwakakaaga bagamba mbono yasala n'agenda owoponenti wa Malende Malende kyekyamuviirako goba embwa waliwo omuzannyo omunene oguli awo ogw'omunda ogutambula bwe biba bituufu nga bayawukanye tukyagala nnyo waliwo n'ebirala ebigambibwa mbu ono Malende tebagalamu wakaadi kati Bobby akubira Malende buli lunaku ku simu agagala amukube breaking news Malende takwata kati Malende alina okulaga nti yayawukanye ne bbaawe nti yadde akwata amasimu ge sikyenkugategedde bagala mukuba breaking news Malende nti munange ku kaadi wumbwa kaali bakugobye kati Malende takwata amasimu ga Bobby kati ayagala kulaga Bobby nti amasimu takola ki ali stressed tagalina omwami yagatwala naye nga guli ago kyatambula Malende azanya kibeta sympathy card naye ngayo kaadi bambe ngenda mu wame yange y'ekyalo anti zenze ngenda mu wame y'ekyalo ngenda mu kaadi eno visa card waliwo yange gye nina yakadde we expired naye gwe Malende alina omutima yeetisse ennyumba adde n'akagiraasi okusigala mu nyumba omubaka wa parliament omubaka onoba otya yatutte ne brushes ezigira Malende yayokyezza abo bookiikirira bagenda kuwaaba atya akalulu ng'osa kati olaba nze nanoba ona agula ambulance ze nali nsula ennansana ojagibajjawo nga n'omulwadde ali mu ddiiro nze nali nsula eyo kasubi omukazi nanyiiza n'ennyumba n'enzimulekera yonna Shamim Malende kyebadde alina okukola ebintu n'obireka n'olabisa natuta obusenya bwonna n'ekisiimuula tipi yali enkozeseeko kubanga omwana yatulaze wali ku sinki ya toyi nga ne tipi tekuli savieti bira n'obitwala kati kiraga abantu abagenda okulonda ogenda mu palamenti tolina kyobalaga kyogenda bakulira
nti oli ne bwana baafiiridwa nga galatambuza mulambo gwe ng'omanyi nti yakuwa kalutu ojja mu ambulance ojja gimujjako bujja ng'agimuwa atya Shamim Malende bakoze bubi ekyo wayokeza n'emmotoka ziyeziresewo nga tezirimu engine najja mu fuse amataala omwana amakoti gonna ge yagulira Ssebunya nago yagenze amakoti ayenda va ku mmotoka nezino zisiyenta yamulese mu kkooti gye yali alimu koolo yamuleseemu akaana kambata weebale kutaasa musajja waffe Ssebunya zali yakyagalamu ne Shakibu katono nnyo n'amulekera ziri emmotoka buno bubokisi babuyita batyo G-Wagon nabimulekera naye busiyenta ate nga nako kajje mu yingini emubaka yekka yakagenda mu byafaayo anoba n'atwala ne sowaani eya plastic ate ze baaliiriddeko ekyo ate ze baaliiriddeko nga tebazoozezza na budde alina obudde yapakinze yajja nakaveera naye yalese loole munyazi yajja nakaveera omusajja yali alina paasi yokka nedda kati kankubule nga tuvudde mu byokusaga bino bye ŋŋamba Shamim Malende twali bwe tuti olwa kati nga bwe munaabeera mu kintu kati tugeze tuli b'amawulire ne mujubisaayo munnammwe ne mugana naye Bobby Brown tusobola okuteekayo tusobola netuga nti bino ebigambo nga tuvudde mu kwesudia Shamim Malende ziyasooka omuwa omuntu e UK yamugulira ebipande ebyasooka Shamim Malende yali yeeya naye nga twali mubulamu bwe mu levo y'obulamu tukubanga yendooza ng'ava mu famire y'amaanyi naye nga mu levo y'obulamu mu kivubuka nga tuli mu levo ekola ki y'emu ne tukipika ng'ono omwana Shamiru oyo Ssebunya nga yali bloga ngakola ku Rujuliro TV ngakola ku Rujuliro TV ulira ngakola ku Rujuliro TV nze nga nkola ku Segirinya oyo Ssebunya nga asula Kasubi nange nali nsula nabwe nga tuli ba mukwano nnyo nga tutambula ffenna everyday Shamiru nga yeetuma ku Facebook tukulashiwa Malende nikikula bwe kityo mpola n'amukwana n'alemeza nga bamanyi abakazi n'ateguka asolemezaamu aminamu abana bameka Shamim Malende yagano zaala talina wadde n'omulema yadde omulema yadde olubuto ne Ssebunya tawe yalimbamu yadde akaji ate mbu famire ya Malende muteyasiima Ssebunya akite Ssebunya asobola okufumbirwa ewalala ate Ssebunya life ye itere mu kuzimba amakadi mu kufumbirwa Ssebunya boy child stroke galo child oyo sister Ssebunya akola mu town tomanyi mulimu gwe town ene yashalo akola mu town nekati ali kusoma mateeka agasomawo nga tenga talina de pittu oza amateeka bagamu Ssebunya naye alimetumanyira bumanyizi naawe mpoze manji wa LDC twasoma ne kusiyu mpoze ali manji wa LDC manji wa LDC wali adult education tusimanyi wali Makerere wali adult education yao bagita Kampala oba biki basomesa bakulu ayi kale mu kusoma bya kikulu agamba yabasinga ne mu IT yao IT kigwayina byonna yabadde abicontrolling ate controlling kiringa nze nina page yange nina ya Instagram kati ono bali na IT yamanyi nnyo kati IT ayina wali omuntu atalina email mu nseno kati wali omuntu atacontrolling bintu bye buli muntu alina iCloud alina email amanyi password zaazo sikwe controlling bomba clat talina kyatugamba so aina kubeera hambo atayina kubeera hambo just omukyala omusajja simina ko buzibu afumbirwe ewalala afukite amaka mangi nso n'omuconnectinga akite omanyi tajaliwo mwogereza ngenda muconnect ogereza agambi muteekeko kwegamba leme tuswaza ffe tatuswaza ngenda muteekako ekikazi naye kati abakazi be tulina kati ate nze mwentambulira yabadde mbaana basomero ngenda munonyeza abadde oyo mwana wa somero myaka anawe nabakyali muto twagala baana ffe twagala myaka ana ngenda munonyeza litakagwa ffe twagala ba myaka ana baana bato baba bakava ku somero ffe twagala ba 7 8 9 mwagala bagenda kufa banga tono nnyo n'osigala mu bintu naye kati okufuna Malende naye ng'akyalaba bala ne Malende naye akyalaba yabala abasajja bali ku nuupu awo Shamim Malende yali mulwadde nange mbumanyi nno mbumanyi obwa Malende tubuleko obwo bwongenda bwogera nga Malende watanderedeko message naye nga byagenda kunteerako Anyanyiza okubyogera ate nga abadde agenda tekakolera akawungeza omusajja alayidde bagende ekibuli ku byonna omukazi bye yayogedde balayire tulabaani omulimba
ate kibuli ogenda kukola ki kulayira n'obaki n'omulene gubookya leka naawe Allah akoze kadi yakutuyingira leka naawe temugenda banakibige Ssebunya alemetumanyira akkiriza bukkiriza obufumba bute akite agenda fumbirwe wala kyogamba bwamutonderaawo nze nga saafumbirwa washami musiriiwo kyogamba nange nafumbirwa wagezaako n'omulekera nze namulekera siriiwo ate takitukuba takitukuba Malende wamafuna omulala gw'owasa naawe Oyichayo javiridemu awo ne twalibadde ku side ya musajja wa. Atuli ku ya musajja. Lwaki Malende amutulugunya nga tayamala omukozesa. Akozesezza akuyisiza bubi. Emyaka eno gimanyi. Emyaka ena ng'omwana w'abenda akusulako akuuba. Natakubalirira. Akutwala ebbakuli mu bitaala. Buli lunaku. Gomanye kuwerebwa bbakuli mu bitaala buli lunaku. Ne baba omulwadde. Omulenzi bamugambye ekintu kimu wano tewali kulwala. Mulenzi abadde nga Sekadamu. Wano tebalwala. Nga ne bwakaaba mugamba gamire. Omwana buli bate mu kisukako n'akaaba. Ne bamugamba gamire. Ne kati kale tugambe nti Ssebunya yawonye omukyala omukopi. Omukyala watuukira okutwala amasowaani ne tippi. Omanyi omukyala mukopi. Mutima siwe kiri. Ssebunya kusaba omuntu anaamutawa ng'amulekera. Ssebunya kusaba bino ebigambo ng'amaliriza. Tofuna omukyala yenna ng'ali wansi wa Shamimu ojja kuboyokeza. Tofuna buno obukyalakyala bwa Nyashi. Kati gwe wayingira Kikadde Express. Oli mu Kikadde Night. Tolina kuva mu Kikadde mu oldies. Abadde musaba Ssebunya agende wa Kadaga. Kadaga waali. Kadaga waali. Ali stressed. Ali stressed. Ayina emimwe giri kissable. Yeah. Kissable lips. Kissable lips. So nga tumaliriza Ssebunya tukusaba Malende baba akuleseewo genda ewa mami waffe waali. Mami waali. Mami Kadaga. Alitwala. Alitwala. Ajja kwaniriza. Tubanange tubasiibulidde awo. Abapampa abasiyazi. Nego kimete ebisiyaga bingi. Tukaba abaavu bwe nyizo bikuba ebyo bisiyazi. Ekyo nyizo kikuba amataka ago. Kyewe ikirabe. Bannange sibyagala baki. Kyona kitobye ennyuma. Banne nyizo okuba ekyo kyebisiyaga abantu. Ejja kutuuka okufuna visa bakumi. Visa sijja funa. Visa ngenda. Zini olaba eno oguntatu eno. Zini mufirika wa wano. Ni wallahi raba. Samba obufale bulaija kitaka agalugali bweru. Kine ebigubira. Last time I never deal with the bat. Tubasiibulidde wano tumaliriza. Oda kwoli. Oda kwoli bazi.